Steve fetu akugamba oyombagane n'abazungu bagano kuwo obuyambi osalewo mugugu gwono gwo muwo musoro atenga banne ba Museveni abanene mugwanga basoga bayita ababede bote bawa misoro zino container za afande gundi zino container za girlfriend wa afande gundi ezo tebazijjako musoro zino container za mukwano gwa girlfriend wa afande gundi alwane ruwero ezo tebazijjako I'm telling you nze siri sogera wanongo ordinary man sogera anti ondese wanongo uliriza security uliriza chemugamba uliriza chemugamba nze siri I am not an ordinary person. I have told you I'm a member of parliament. I sit on finance committee. Echongo chigieko, I'm a shadow minister. Shadow minister Tamara Gogera. Majority of these big wigs who are related to state house don't pay taxes. Nebaleta wano bakwaka investors. Walora bye munsi yawa nze kugenda soma byanfuna gwa soma byamaule ulirizanga nkusomesa. Walora bye munsi yawa investor goleta no mwa tax holiday. No mweta kali abwerere. No genda mu treasury no gyo sente za abanna Uganda ezali badde ziyamba abanna Uganda benyini okuba empowering economically ate noziwa investor gwaliyo kirabyeko you just use your common sense the investors they were no bana abayindi bebaleta okubakolera business mu investors ze tumwadde takali abwerere ate investor at the same time tumwa amasanyaze sima yetu musalirako ate investor tagenda kuwa musoro ekikyali munsi yawa era tugenza okukizulanga bano ba investor bakozi baba na abasajja bugorogosi bwabwe kubanga tuwabuza nti America yeriwo nge example ye byenfuna ne India ne tubuza abasinga wana aba investor mu 7 bali 5 ba India na ba China ne tubuza mu China waliwo musajja asoro kuvene Uganda kabe na kakadde ka kadola na agende China ne bamwa tax holiday ne bakwa tax holiday no genda mu charo sebo mu abava abizi ba revenue na sango musajja alina kaduka ke kadruga shop na mutekera na kasiba ko siru okay. Nti boba to sasude atogenda kuwa fine olwecho sebo lidiza mkuru sechito kusaba kubaka timu mu 7 yabafura ba bigereta kya bawuliriza nibwe mugenda yo nibogera tatatsobola kula wuliriza barwana abo barwana okubawuliriza kuno yabawuliriza barwana sechito mudagana sechito barwana okubawuliriza no sechito akugana gwe nkugambe nti abasubuzi barwana mu 7 bawuliriza tewali kakati abata bawuliriza nkuwulirako Museveni awuliriza barwana sechito okujja konga mwarwana mu kiko lwa mu lwaba uliriza sebo okujja kotyagala kuuliriza sechito mwarwana Museveni osoro bawulirize omusoro president yaba uliriza decided ja uliriza nze nkugamba decided just ebyabiteeka ofo fo kajali kajo ine kajo we ti abasisinkanye sechito barwana Museveni okuba osoro kuba uliriza abaje ko musoro no lwecho sebo nze kyenjagala okugamba mukuru sechito line gwanga siri ya mwami Museveni ne banne as you assume okumufu kamirira nga buli kimu you should stand ne mugamba nti guno omusolo gwe mulese nga fa abasubuzi mwena kwanga fe tubadde tubawuliriza si kibi okuwa omusolo in every country people pay taxes naye emisolo gye bawa nga nabo basurvivinga n'otuuka ekikuubo ekyabeeranga bize abantu kati ekikuubo n'ebitundu byonna eyo mu kiyembe basekito gye bakolera nsubira otambulayoko abantu tebakyali bize n'otuuka mu byalo omuntu n'atandika wakaduuka katono ne bamuteekako simaye bazita trading license n'omubini kogwa omusolo n'owemitwalo 10 n'omubini kw'omusolo naye investor n'ave bombe investor n'ave eri gwangazu najja wano n'omuwete kali abwerere n'omwane tax holiday until unless Ugandan is a fool naye baali badde bayimirawo ne bagamba enough is enough tugenda mukumbula mwamiisa nga tugenda okumbula mu layini bbiri ensisinkano yabo ne president yavuddemu ebibala.